wabanga mpuga dalali mukatu kakuba sente oyino mwe distancing akono mata watu mweganire dalala omukube ku mutwe gukuba kuba nayo omukube yemubbi gwaze naye bamukute naye kuba tuke wada mwenguru nakwogera kati aho chiyakoze chichamu politics wa Uganda tamani yoba muzanya omukulu gwa bayita segirinya nachogedde ko da segirinya banaboze bakola ne meeting deep block ne bagama tukoze tutya kapupu kaka tukoze kikakadala katufuge nita tuyina chakola kikaina masanyalaze tugende politics kwata ne bagende kamocha ne beyanjula tibega sekwani Bobi Wine ticket zali ayino kuwa abaana be waliwo abali bagenda okubeera emukono naziwa banambozi basalawo banyigirizibwe naye nga baagala kudda muki mu parliament it's a matter of kuzanyira bannayuganda ku mitwe it's a matter of a game kujima staringa bali mu parliament lwa Bobi Wine ali musajja wa four Hilderman iyi amaze dda okwocha Wanga ne madamu oligo ya jako. Yatandika. Amelia. Yatandika dokola. Amelia jali ya kula. Omukulu aja misi chiguo. Ndakera nga agule miti. Ebimuli. Basimba wa sisike sisi e. Oliose no manye mboze. Mbimanyi. Nga agule miti asimbe. Echibuka chisobolo kula mikoburonji. Ngo muntu nga as a concerned citizen. Olo nakalala kaino kubera ngwa kata. Senior citizen. A concerned senior capable citizen. Oli yabyogede patriotic. Muntu ayagala ensi ye. Ngo ino obusobozi. Na gamba haa. Chibuga Kampala kino. Cheta agonyirira. Chibula muko kumi kubiti. Nizo kusinzira. Kunsiza atambule zebwe. Manya aja misa vila nyo e Dubai. Mubwalabu. Alaba abe Dubai. Nga baluwana n'okukuza emiti. Mudungu. Bawa yali nga amazi. Nga amazi gaino fukirira emiti ejo. Nga bagali nza kuva mu nyanja. Nga go gabera gafukirira emiti ejo. Gafukirira emiti. Kati nagamba ni ate ensi yaffe. Eina climate nungi. Lwaki sino sikikolera Kampala waffe. So olw'okuba nti nayagala kwesimbawo. Wabula olw'okulungi bw'ekibuga n'omwoyo gw'ensi. Iga say ntayinawe jirabe jiri mu Kampala ya hajamisi ya gisimba yateka ka basimba n'okujirabirira ne madam Kabanda minister naye ali omu kubasimba simbao nene ite bamubaze mu magezi yali minister wa Kampala wa Kampala nite bamubaze mu magezi badde mitejo nti bali mujisigula mbate miti jiri wansi wa mutije tujjamu bamubuziza madam Kisaka bulacho jamwe mitejo Mata jiri wansi wa miti. Chokamba baji simba bali basigo kulaba tino. Ono waluwa mutateka simbe wansi wago. Chibagala no chimanyi. Waluwa akasente ka budget ya kai sivua. Ake miti. Katiba sigule mujino. Baise budget yeri. Baletewe miti. Baji isi zada. Balagenti nino. Budget yako ze. Wa simbi miti. Ninga bela bidenti technology. Atorede basigudde omuti. Ninga bela bidenti technology yajja. Omuntu abera ne kukali na wagulu. Na kuataka video ke. Nga basigule emiti. Emiti ejo baji sigudde kiro. Kiro simi sana. Awo labira nti ne gwanga ndoza letaga kusomesa obatugendere ku nkola y'abasajja mivule. Ti abantu abali benguzi ngabo tutemeko kaba mu emitwe abalala bayingireko. Kwanga chino President Museveni chiyatandise chinza n'obutakola ndowooza. Kwanga badi akakitandika atolo ne bagala bamute obamuwadde bail. Ng'olabe eggwanga lino nina lyategedde nti oli bamukutte n'ebisawo bya ssente. Ogamba bamufulumi. Eggwanga we lituuse. Abantu tebakyalumirirwa kibuga. Tebakyalumirirwa nsi yaabwe. Buli muntu ayagala kubbamu kyabyemu. Ffenna tulinga abakubi b'ebyo ey'omu nsi. Oyinza okugamba nti nno madamu Kisaka si munnayuganda. Oyinza okugamba nti yava Rwanda oba yava Tanzania. Wano kati ali mukubba mu bubbi agenda yetereze ewaabwe kwanga ekintu oli waba akuterereza ekintu ng'ekyo zino sente endala zikolemu ebintu ebirala Kampala shininge tuleme kwejjusa lwaki President Museveni yajjawo Jennifer Musisi kwanga Jennifer Musisi yali akoze nga mukazi ng'alina speed esawo yakakati President ateekawo abantu ng'abo bakisaka ne ba Jennifer abatalondebwa bantu musobole okukola nga temulumirirwa bululu
Bateba nakola chino, umulonzi ba nakola chite ba ngane. Teba ee. Nebata kuwa kalulu. Kwekuleta abantu abo, beero ndelanga okole chino kolebwa. Ngane president akulabye mu busobozi. Nekati oze, omusajja akugulide emije kya kikoledde. Bajeti we bayisenga sente zisise, ati zikolemu ekirala. Muzirongo, muziteke mu? Mungudo. Mungudo. Akale nedda. Amatala. Mukole amatala. Tuka ku bypass. Echi amatala tegaka. Kulongo sa amatala tegali imu. Sine zikole ebirala. Ngabadde nyina we njogerera nempe example y'ekintu. Nti amasomero kati ennaku zino aga government. Gamanyi okuddira abazadde ne babatuuza meeting. Ne bagamba nti bazadde banna government etuwa abasomesa musanvu. Aba primary, secondary, etuwa abasomesa kumi na babiri. Ekyo geza bugeza. Nyinga aba primary baba musanvu. Tinaye abaana baffe okuyita, tuleteyo kaseta akatonotono. Tufuneyo abasomesa abalala. Ate na bano, tuongeremu okumanyi. Abazadde ne bakikkiriza era amasomero ago gakola bulungi. Galimu bonna basome. Naye gakola bulungi. Example waliwo essomero waliwo ligasi jja kwogera ge mmanyi nikankwe eryagenda ne likiyisa mawulire nsena n'erimanya eryakitebe likulibwa mukulu Kamulegeya Muhammad lyazimba ekizimbe wabbala ekirungi n'alongoosa ebizimbe byonna ebiriwo mu ssomero n'ayita Pulezidenti Museveni ajja gulewoki essomero n'amunyonyola nti sente ezazimba ekizimbe kyo tuzijja mu bazadde mu nkola eyo ey'okujja mu bazadde nga nabo beeyagalira olw'obulungi bw'abaana baabwe okuyita Pulezidenti Museveni yasiima nnyo ekintu ekyo kati kye nkugamba nti singa kalanagamba nti sente ziwampa mukulu Museveni ndezaali ez'okusimba emiti ajamisa emiti egyo yali yakola kino yagitugulira dda naye twazikolamu kino nitwakozeemu kino tiyandimuggyeyo kugundi ku authority yalirabye obuvunaanyizibwa bw'omuntu oyo n'okulumirirwa ensi nti taliiwo nga mukubi waaki eyo bwekiri naye kati emiti baba basimbulawo gyaki olwera emiti gyakwata ali mukwata bisubi yabadde wansi wa miti kubba ssente balimu kubba ssente olwera nena bisubi yekwata ku bisubi bekwasizako bwekwasiza kati awo eggwanga we lituuse kati wogattako bano baminisita baffe ba MP baffe ndabye olunaku olweggulo abantu ba MPs abasatu abakwatiddwa nabo babaleese jjukira luli baali babantu babasindika ku Aliman e Luzira ne babakomyawo juzi mu kooti kati omu ababadde bamuwadde okweyimirirwa bakkiriza okweyimirirwa kwe then ne baddamu era ne bamukwatirawo wenyininyini kati yabadde awadde ensonga ki mu kooti nti alina obulwadde obutalinde butasobola kubeera mu kkomera kooti yabadde yasabye miliyoni 13 era ne bagezaako okuwaayo byonna bye baba basabye era ne bamutabali ababiri bo ne babazzaayo ku Aliman teri kyasanyusiza nga kulaba basecurity ga bazzeemu mukwata abantu abo Pulezidenti Museveni abadde nga takozesa mukono gwa kyuma abamu ne batuuka n'okugamba katulinde muhoozi hoozi ye nonsense yetajja kukolagana na nguzi kugamba ng'ono kiringa abagamba nti nnoma eba mujooga sente ezo ziwawulidde mu bisawo ezibamusanze nazo mu nju na n'omuyambi bw'alina biliyoni simeki 1.5 ku akawunti ezo sente zebalya ku njawulo ewedde ey'omwaka ogwedde buli mwaka babadde balya era zino ze baba bavunaanibwa tebanna bazifuna wabala baalayizza nti twagala 20% weziba biliyoni abiri bafuna obuwumbi bwabwe bumeka bibiri oba bubiri obuwumbi bwabwe abiri buba abiri wulira sente y'omusolo kyekintu obuwumbi abiri ng'oluusi babugabana abantu basatu kati ndowooza oli kwekugamba kisuse It's too much. Jukira. Sadi za budget ezo. Ziita mikono mingi. Okupaka wozituukira wano. Okupaka wozituuka. Bajja balayizza. Government ya Museveni mwosanga omuntu agamba. Nti ogenda kujjayo biliyoni. Ogenda kola oluguudo olwo. Ngenda fuba okulaba nga gwayitawo. Muba bidinzi. Ngenda kumekinga sure nti gwayitawo. Naye bw'omala oyitawo bagenda kuwa biliyoni asatu. Nze njagalako biliyoni ttaano. Kati ono agenda okukola oluguudo tayinza gaana kubanga naye aba ayagala mulimu wabula ajja ku making sure abawa substandard gyatuuse gya deliveringa seminti mutono
olugudo lufunda leya ntono kayichi tekaweze wansi na yafiseko solo kufisako ne mukamawe yamusisao oli nagenda ne bilioni 5 ye nagenda ne bilioni 2.5 nga kwa inokolo olugudo atafiseko amagoba kandi noza Museveni wa kuita na gamba na kuwa sete wezit bachite byagenda bulungi ndoza wayogerera amazima munanga anti mukama wange zajja bwezit wejinze nafuna bwezit era nange nenkola ekyajja mwekyo kati kyekyabaddewo ku bano corruption efuse corruption kitakyongedde basajja bivule ya gamba ati tubatemeke emitwe kakabizza mukashika kebe okubundi kitemeyo ngala tugenda mu parliament akashiko kamu ako yagamba otumanyiriza akashiko kona kona kala commission kali denguzi bonna tubatemeke emitwe Yaba mlimu bagumuwe. Ogwa kutema ke mitwe. Na kama teri yanza kudamu kulyangu ze mu Uganda. Mu government nga ye kuba kwasuzo buyinza kutema mitwe. Na gamba era goze misobye na agenda mu rusukulwe na kola practice. Kubitoke. Kubitoke. Bunala bila dalange mitwe aja kusobulo gice na kobulonji. Yego bayita basanja bifure. Obaka video kakuereze abantu obaka playing ile mu chaos mali. Tiwera ga kusoka keke jula mitwe. Na kama tukwate mu police tufune yonga babiri, au tubateme ke mitwe. Tugene mbala muzi tufune yonga bana. Na watu teme mitwe. A system ungebe genda terera muiche ji. Nichiba bwechi tone batema kwa mikakati. Waliwo aba abali mu nkola yaba no bebasibye. Abatanse do kwera likirira. Nabagamba baba nanga fetu dako. Nga nabo balowoza kijja. Kijja kubanga bakimanyi bajiria. Uganda ejude enguzi. Nalaka balaka munyagwanga agamba nti ne weekend tugenda tutandika. Waliwa balanga munana batagenda simatuka. Mbashiri. Nga nabo bagenda babakwata. Osubira munaba mu opposition mubabaka abayinza okuddamu okuboyebwa. Aba opposition yati enguzi zibo bajirirawa. Abati ngo kuli enguzi bebano akachika ako. Aka commission. Commission mu parliament ba minister abo. Ba minister abo sento kubanga lesitu kabulonyi ngabe zina kuba. Abo basajja sente bazina bazibalira na mokiro. Bazina. Ebyo byogamba munno simi waliwo akaumbe simi bumbe bubiri bagenda zibala paka dia abasimanyi ndio kwatu obwetane ta. Nobusa mukafera ka kilo 10. No siba ko waguru boti no teka ku mizani ne kakuletera kilo 72 ezo siba bilioni 2 weba chimanyi ngalapima bupimi kilo no bupimi kilo kiba balambo kudamukala te nyuma kubala abasajja sente bazibalira mu bikutia na kilo mu kilo na manyanti kati obumbi bwange butanu buli mu nsawo 3 ze kilo 12 eh kasozi pima awamu gazi kwata kilo 5 10 nga mwana ezo bubumbi bwange bubumbi 5 nga bulina wabo manyi bulungi eh na zili munju sokati nenge no waliyo omuntu ali mukufa aha ngikwa hala bakanga ku bisubala abula kwe kuba 10 na makerenda ga appetite andi wamira makerenda ga appetite omalusu ko kulyanga atemero jagalo labira dalange ilinga kazangi nga buli mmere buli yato ina kyoyagala ninga wameza amakerenda agatta appetite kandi yaogenda n'okuloma akafaananyi ng'ekerenda lya 5 ate mmere ya 15 ng'omira wekerenda wendwandezaluse zijja mumaaso zota nabakutereza ate waliyo omuntu alina sente nga bazipimira mu ki mukiro gwendo oli mu 10 makerenda bambi awo Uganda aweri kino kigenda kuwonsinga bongera ne bakwatayo ko ku babaka abalala oba ku bakozi ba gavumenti abalala abenyigira mu kulya enguzi kinakendezaako ku nguzi efumbekedde mu ggwanga kijja kendereza ddala kubanga ekibade kiriisa abantu enguzi nga balaba buli alya terikye bamukola nga buli alya terikye bamukola in fact nga akajegere kaamaanyi nga konna konna kalya okuva ku lwa topu waliwo nambozi weyakola kavidiyo akabasomesa akabasomesa ne kamera man mukubi w'ebifaananyi n'asaba 10 miezi 12 omusomesa n'agamba erimansa ti nooli nayagala no 2 bitaano erimansa n'agamba abaana 15 erimansa n'agamba abaana nino omulete kasanvu omwana ne n'agamba taata n'agamba maama n'agamba maama nino okimanyi tino batusabye kenda ne mama nagamba tata. Okimanyi nti obufaananyi bw'abaana kati gumubulukumi. Mama tundu. Ali ngeza bugeza.
Kati enguzi. Neza tate nagenda kumulimu. Ne nalo pazalo. Kati enguzi kuva kumusomesa. Paka kutata. Nubanga waliwo abantu bani. Chaini. Abali, abali kulia kao kumulimutemua. Yensonga la chenguzi tegena kugwa omu parliament. President Museveni. Bo manya tindo gena kudiringa na minister wa finance ne ministry yegeno funa sente cheche kuingiza mu chain yabantu abalala yakachiko ka parliament bajewo bateba ke bega basalao ngato red otadde o minister wa finance minister wa finance yageno kuliringa sente oba protocol just protocol ade babijewo kwanga bebi simya kati enguzi mu gwanga protocol yereso obuzimu yereso enguzi njwalu akachiko akajjo salao sente ezo Waluwa ba haino kwa approvinga. Kaino kwa okulaiza. Achitakiti. Automatically kaba kaino okulaiza. Tiyanti kakati. Nekezi kumala. Tibidyo ninga musamu. Tugenda kola kumi. Chiku gambi secho. Sigwa gamembu tuagala kumi. Wabula kula proposal ya kumi. Ya kumi. Sata zewezija nizi kwa kakaunti ya mwewe. Papa. Mwino kumekinga shwa tesa kwezo mozijako. Sisi sindi kanga ziva kwa kakute edemu wana wadezi. Chuchuachila visa. Muzi jako. Ne muzi pakira muviveira. Mukiro. Nezipi mi wakiro. Nezido kazigende ili haba kuhu. Chokola wano baba sanga na kashi mu mayumba. Tezigenda na mubanka. Tezisuma kuwela mubanka. Kumanga zila visa. Zivu zikuwa shoni ingivua. Zavu dewa from where. Jukila baina. Ofuna milio na sato omwezi. Bilio nemu na ichitundu guatafu nye kuloni. Ai gigi ai noku zivu uza. Ziba muhadi cash. No sanga nga bazimbe kizimba bazimbi bagambye cha echoyo omchala. Tebamanyina ni kama wabwe mutufu. Bala ze bizimbe biri wana ku echigo. Chigo. Ninga wallahi omuntu afule milioni 3 omwezi. Omwezi. Apartment zo ziba za apartment ne nyumbe yakabye bey. Emoto kaze basanze bikomera. Ne sente munda gwe. Ate polisi yo koti ne gamba. Mukatumwe bayiro. Olokuwa mateka chikiriziwa. Are you fools? Ovu mabala muzisewo. Hii. O President Museveni ya atadewo echintuwe chache. Laba chitadewo amani. Mwengwa mtuwa mwabeiro. Ndabia ne President ya nalabia mkuogera kukusembi yao. Ya yugede kusonga ya beiro. Nti abantu weba tebeda mkuwa wa beiro. Adewe noji wayo. Chuhola wapasa chuli tebaba deo. Njina de mateka chikiriziwa. Na ye kuwe. Mwengwa wabeiro mumukua ate mumuzei. Presidential directives. Exactly. Yagambye teri kubawa bail. Mwana kwa president yagezo kulaba balamuzi. Bagenda bono ne kabono nesi. Mtu ngoi taina kuwewa bail. Juki na buluwa mwa bail. Adda wa wwe. Akili ninge. Aina vya inzo kule ibibu zabu zabu julis. Asolo kuata sente na azi sawo. Na kuata sente na azi sawali. Oba mwade betu okola filmu zona. Agendo kuma huu. Ngo musango laba ya guri ate wa guri. Tabanga nako. Na yako kakodio kazivu. Kakusimatu kujuki ya kuona rube se gilinya. Abaya akafuru makoti wati. Nebamu kabirao wavueru. Nebamu zaya. Ya unzi kemia kajirihi demundeyo. Nema nipakenda basi vila dela. Kwa wago ujuri ziwevuli. Ena na imuta yaba vudembu etio. Angi kati biebibi. Nemesezo kukula kula nye guanga. Bulichimu mbafumili ya President 7 nitokoze chino. Seta ziri zinga. Nizita kula. Chishimu nebi budget. Nze budget vya atamano kuunta. Bakola bajeti. Na ye buchaba bakola bajeti. Tiwali delivery yali eba deo mugwanga tiinu. Esawe kakati. Singa malwaliro ga government. Yega singa okubama lunji. Gela ugena mudwaliro ya government yogera mwe simu. Nesawe kakati ugena mudwaliro ya government. Balabanga gomu naku. Ate sobola. Yeah. Bogena musomero liyabo nabasome. Balabanga gomu naku asemba yo. Nyinga biebya ndiba data evikulu. Kubanga budget ziita. Nga zisobo zisendela bulungi nyo. Okuzima malwali lagali kumulembe. Okusasula abakozi obulungi. No kugula malwali lo. Ne equipment. Emikono jichia ganyo okuwela. Eji ababaka. Abaita. Eji etagiso okulaba nga ba commissioner. Baba jamu obwesi. Gwela bafumulwe. Kunsonga. Ya commissioner. Emikono ya commissioner. Obe mikono ya ababaka. Ba commissioner bonna jukira mikono jino jiri kujjako baba commissioner bonna simpuga yeka mpuga aliyo mu kubako akulembede mikono CSH kubo aina byenonyeza kubanga babaka babasinga ba opposition se kubo yali wa NRM naba NRM nalabye batandisa okusaka mikono
okuva sechikuba yina just byenonyeza aludo okubera mawulire kati ayagala abere active basobole mukomyawo mwako ogujja nesi mutukirize nnyo ekyo tulebe anonya wana alabira ko president Museveni ere emikono niwe ginawera president Museveni yakola ki yalina omukono ogusembayo president yagambye nti abo batunke nabyabwe ababaka ekiregeza nti n'abaabe abava mu kibiina kye kya NRM kasaba kwatira mu yabavuddemu alibira bisaye kati emikono nalabye gitandise buli wala batunne mudombi Museveni gwe bakolaki gwe banenya bona banemba bakoze ensobi mu lubiji okugoba abantu bamaliriza bakitotewani wa muzeyi wa Museveni okugoba abantu ofuze bubi abantu ninga nema yeyina ensobi abantu bazimba eraba muntu bamazeewo emyaka egisukka mu kkumi tebalina demarcation ziraga nti bannange nema eyita wano nga n'obupande mwebuli nema eyita wano kati ayingiddemu eba trespass tebuliiwo abantu bakoze n'endagaano balina n'ebyapamba abamu kati gwozzo bamenye bumenyi fine oyinza okuba ababawoninga naye tolina kyoba kompasetinze nakimu beta go compensating ewa webuzi ba abanema bali abantu bali bazimba bali luddawa sigeza nema neta ina mulimu jekola kubba bubi ba fine okuzimba muntu bazi kibi yes iranti vumiri iranze ne unya abantu aba basobola govern no bila ne seleza milioni zonga satu no gendo zime muntu bazi ngo kimwe bulungi nte saa yona baja kujjawo the government ya Museveni ne weta kujjawo enaddako oyinza obutawona sigeza abana nabo abate bali se ngati wachali ettaka ddene nnyo lyosobola okugulako kulukalu space ekyali nene nnyo mu ggwanga n'olinaalaba awantu nti ddala ntobazi n'azimbako nenatunuulidde kunaava enansa neeyo nga we bajjeewo ebyokumaaso wano wonna wonna olabira ddala nga ddala abantu baali bazimba mu ntobazi niye bazimba muli luddawa weya weyayu weya building bamaze emyaka egisukka mu kkumi nga muli kumi abiri mu asatu mu plus waliwo ne jeno kuba kano eyagenda okulwana ng'avaawo lwemulaba nti no bali mu ntobazi omuntu yenna bw'amala emyaka kumi ku kibanja kyo vike kyeweegulidde nga kyacyapa n'omugamba nti beeraka ogiroberawo nkumire kibazi kyange wamala emyaka kumi aba afuuse musenze buli meeting yo neneetundawo oyina omuyita tugenda natunda waawo era olina omukompasetinga ekibanja bafuuse wa kibanja abafuuse n'obusuulu babadde basasula ne risiiti bazitulazeeko abamuwatayo kano ogendeko awala lofu ne woogenda kati gwokedde bukeezi kubamenya batalina kompasetion gyobawadde tebalina gye bagenda kulaga ku ekonomi ya uganda nga bwogimanya enfu osuubira ki era gavumenti gye balina okwetika. Okay, anga tumaliriza. Dr. Hildeman Honorable Kiyaga avaayaawo alaga nti omuwekitiibwa Mpuuga Mathias tasobola kumuvaamu kubanga balina eddiini yemu balina Obuganda region bava mu region yemu Buganda Obuganda n'Obukatuliki bubagatta nnyo tasobola kumala gakyawa Mpuuga ayina abantu be yayingiza mu paliamenti nga tebasaanayo ng'obwongo bw'abaana bato bwabuugi wengeri gyowa lizoni eyo nti oli muganda munnange mukatuliki munnange kwegamba nawadde yabba ne muganda munnange tesinza mumuvaamu nawadde mubbi awo uganda wetuuse politics wa uganda wetuuse titwayingiza ebirerya mu paliamenti olw'embuyaga ya ambuleera kitya ekyo ali kyekyo oli watukogamba nti kati ddala bwe kiba nga kituufu nga Mpuuga yabba ssente gwe n'ogamba ti ne sinza mugoba mu paliamenti olwokuba muganda munnange olwokuba munnamasaka munnange olwokuba mukatuliki munnange sinza muvaamu ekyo kiraga obwobufuzi ebugenze kati tebukyalina nnyo makulu tugenda kubutambuliza ku ddiini n'amawanga ali ye kyagamba kati wabula si busobozi okitegere bulungi era omukulu oyo nimanya nti kati y'omu ku bantu era abajega tasobolera kurunninga politics wa uganda politics wa uganda weyavaawo wali omusuubirira yava ku byamazima ng'olina muzannya buzannyi bw'oba oyagala okuwangala ng'oli mu paliamenti olina kukozesa magezi
kuzanyia kuzanyira kwa na Uganda kubuongo osobola kudai mu parliament bwe mbange ngenze nawo kubba ne Joel ne tugeze okubba Joel ne bamukwata nkwegane nkweganirawo bwe mbanjagala okudda era bwe ndira oli nenchu sengo ye teba butem siza kudda ngame nti obawo nyi Nina kenda bugenzi wo komera wo bot bakwata naye nzo kuba inamu agaba katufe babiri noyo badde naye mm obalwa nzo kugama panaje noyo noyo bali nono nolugwa bwabanga mpuga dalali muka mukatu kakuba saint oyino mwe distancing akono mata wat mm mweganire dalala omukube kumutwe bukuba kuba naye omukube yemubbi gwaze naye bamukute naye kuba Wada mwenguru na kuogira. Kati hausi ya koze chichamu. Politics wa Uganda tamanyi wa mzanya. Omukulu gwa baita segirinya na chogede koda. Segirinya. Muhammad. Katonda amusasira aone. Kwanga ya musajja mani wa baita politics wa Uganda. Yazanya politics wa Uganda. Yaba muwobu lunga walu uzanti. Yungu wa singa wakua galawa ntumu Uganda. Nyinga wazanyi mzanyi zikubuongo. Banambozi bonabona ba deep block segiri nyanga bola ba besi jenga ayogero balukwako abera mapegati nga mukambwe nyati mutaiye ninga itayogera ninga abera mukambwe kinga sure nti mukamera mwali lukwago abaina wagendo genda making a sure nti abera onayi ne yetunda mubanga abantu ne bamumanya babi wini we yajja segiri nyanga labanti besi je takyalina man Bobu wae ni kati ya gaina. Na asali na wedi biro. Na vee wae besige. Uwa! Na dewa mwami. Mnyagwa ataya gala fugi wa bobu wae ni ntikafubu kakato. Paka katitali mpali ya meni. Mnyagwa mbugati kwa batu. Baraka. Banambozi. Bakula ni meeting. Deep people loko. Ni wakama tukose tutia. Kafubu kakato kose. Kika kadala katofuge. Nente tuila chakola. Kika inama sanyalaze tugende. Politics. Kwa Niba gende kamocha, nibe yanjula, tibega sekwani. Kumbobi waini. Nebobi waini. Tiketi zali ya ino kuwaba anabe waluwa baliba gendo kuwele mkono. Nazi waba nambozi. Basa waba nyigirizibwe. Na yenga wakala kuda mchi. Mupari ya menti. It's a matter of kuzangi laba na Uganda kumitwe. It's a matter of a game. Game kujima staringa. Bali mupari ya menti lwa bobi waini. Singaba ya galo kwa ganyana tituliba amanyi. Singana waba kuku. Bayo bali ya Nipi bloko yoneri mun parliament wa Bobby. Wa Bobby Wine. Nyinga teba mwagalo okufa. Pa! Ayagala mpuga. Neto niza muli langa mwesisi ikiti zako. Mkuba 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 kumutwe. Ye mubi mune. Mkuba kumutwe kubanga ayagala okude ye mpali ya meti. Ye muntu wa mugezi mkuzanja politics. Kati mu. Kati musajja wa fo. Hilda man. Hilda man. Hiya mazeda. Okuocha. Okuocha. Kuwanga ni madamu oligwe ya jako. Yatandika. Amelia. Yatandika dokola. Amelia jali ya kula. Sente za agabeyo zimanye. Bitu biyaba kwa lila zimanye nziza zibawa. Sawa yona Amelia akuma olu. Akuma omu bitiwe bechike cha wagu. Nesima. Atemi biyaba kwa lila. Hida mani yandi biyaba kwa lila atoli ya yiba kwa lila. Amachacha gazimbe. Nziza zizimbe. Hida mani kuground ya liatia. Maokota. Kalati kusosho media wale momoku batikata ya nayo gilawa. Tuve ku social media mu reality. Ameli eraje ba mukasena abiyogerera. Kubanga guwandi sirise. No manya nti no ono chali wange. Mpuga. Chali wange mpuga. Kuba ya gambe nali na gano okubiyogerako. Nango mukubira ne kasimu no mugamba kati okozotya muganda wango gena kolotya. Ni abantu ba mu forces abereko chayogera ku bio ku side chi oyogera che kubya mpuga. Wallahi yabadai na mukuba bukubi. Nagama nasako domo kono kwanga ya gamba ya liya gusako. Nagama nasako domo kono. Sikola gana nababi. Namu gomena dala namu edi stasi ingila hodala. Namana namu kubida akasimu. Namu gamba hati mangela wumani. Politics. Mangela wumani. Ani noli na yaba hati manyi. Njiniya ina abantu kono naba muliko. Bali laikiri obutafuna card. Si laikiri. They are not going to get no card. Bon naba muliko katini ya hati manyi. Katini ya fuse chisirani. Eria kibi eria abantu abo nabo talina bane nyanyoti wacho mvuddemu ye ngampuga akomawo aja komoni saja kuita taja kulighalia taja kuita bagba mndabayo omukolo gwo kumwebaza eguja kubeerayo gunaba gutya mukusinzira ku Kenya ngabo bidaba anali kati omukolo gwo gwasosega mambo bagenda ku introducing ashibina
Kipya. Kati nebagamba bagenda mmusabira. Kati tumanyi kituufu kiki. Gulowooza ki ekiri emabega waakyo. Naye gubanga kugulawo kibiina kipya ate baekyezzaamu era batomeza ne Katikkiro. Kuba Katikkiro ye mugenyi omukulu. Ye mugenyi omukulu. Naye kuba nti kumusabira kiryoke Katikkiro agenda buli omu wabakoze ki? Kubanga w'abantu bonna. Okay. Kati kituufu tetukimanyi. Naye kibanga ddala kibiina ky'abafuzi nebagenda ki introducing. Aina labye ne mugundi. Nani? Ne ono nayogera ennyonyonyi abeera n'empuuga bamuyita ani? Mukani Bwanika? Bwanika. Ate ng'ayita Bobi Wine. Naye ate abanuupu bagamba tebayitibwanga mbotongole. Anti Bwanika yakoze vidiyo ayita Bobi Wine ng'era amuyita na pulezidenti wange. Ate amuyita na vidiyo kyokka. Amuyita na vidiyo. Ali kali vidiyo. Oyinza okwegaana ebbaluwa. Anti oyinza okwegaana ebbaluwa. Tetwafuna bbaluwa. Tetwagiraba yazze kikeerezi. Yakoze vidiyo n'agisaayo. Ngamusaba principal ye. Yabishana president president wange tukuyita obere era tujja kusanyuka nyongoze nini obona bona kusura Bobi Wine mu katego. Irraman nga olwalero bantu bakyamukuba banguli bize ku social media and of course social media these days ina amanyi kituuka ku ground n'abalonzi bo nabone bakiraba nti kino kyeki kukubya ate ebigambo ebyo yabyogedde kuviira ddala kuchalo munalenge ya recordings ata esimu era ganti tekine wedde emirimu eh recordings tekine juddo obugule so kati olowoza yaba tubafa ku information kifana ni chichi agenda okusigaza mu balloons yaswade lakalira yakawulira era yensonga lachi yakolede o video eyetonde kirafyinga ninge techali na makulu bitibayo kirafyinga ogamba Mbunze nalina saini ingada. Atenge ili wagambie. Nti twenza kuva muchi omukatuli kibundo kati yalo woza zate bidi ayogere eri. Teri recording. Kumbe bati. Era kebija tuka wa mu bantu. Bigena skobe eri. Nga yalo woza ati kumbe na saini nze da namutadde ko do mukono. Kati ebyogede eri byande bya kusanyusa mpuga. Mpuga. Sinza va mu katuli kimunange. Mu muganda munange. Ka video ndo zakawereze bwereza mpuga kumbe kajja ku social media kati kwe kujata na acheza ddala nti recordings eri nda inerigenderwa abi ekitufu kiri nti nze na sako domo kon mugoba kati ye muntu ali ati era abo mukoti abantu abatakirizibwa kuwa mbujulizi ye muntu yagwa ku ddalu naona no muntu yachusa ku ddini kati twaga seko Idraman Mazongoto nti munaku bidi yakoze statement is contradicting zikubagana ngezikubagana nazikoze munaku bidi sikizo ne bujulizi bwa mu court tebubalwa tebubalwa tebusola kwesigi kwesigibwa kwesigibwa kuba buchuka chuke sawa yonna sawa yonna buchuka olo mchibina chinupu ekigeza ako kulabanga chibimalawo obukene obukulu pia nobuli bwenguzi yoyo cheza data za kuda mfuna card ati bali ba mulabadda ngira ali ati yali yakola koda mistake ya ku principal ebya federation corporate law nga olereza abayimbi akuba principal atenga Bobi Wine yinata gambo ako mu kibiina kyayoge kichino genderwako oba kifu gwero oba sirika obo kyagala kali gendera kwecho no nyangeri ya GDK defending am mpulira eri nata gambo ako kyasalawo ndasanya nyinde bakitwala maso choyina okugoberera mu mbeera yonna Bobola la chifu gwenonya ngiri jochi defending amwe baba bachikubuziza bobo chaagala card nimo batyagala card gwe chikube gwe muwakanye gwe mulagende ategu otege abategera tabenza kuba babiri mu kibina aliyom olozani ayinzo okudakao okubanga asungwa mu enwe mubenguzi simanyi ngiri je skola parliament kibuzo cyo cyane bade kirungi nyongo kibuzo bwo kuba member ba parliament oba bali mu government nako kusinzira kubyola ba sina byenda ba mvako obadde manzo okundaga nti oli muvumu nensalawo tugende rumu era oba mumbulide mukama ze mwogera ekitufu si mumanyi ne mumbulide mukama nina mizi ize eja sizo kunewunyisa bye byobugagga bye basanze nengamba bano ababaka sente zeba kukumba obukukumbi ezitali ku musala na allowances zisobola kola bino mukaseera kano
Oluwonze omuba omuntu gwe bakiyita ng'omuntu. Nsobola kukola ki? Nga abantu bangi bakaaba ebyokulya, abantu bangi bakaaba ew'okusula. Ani atwala wano we bamenye mu Lubigi? Minisita wa Kampala? Simanyi. Honorable wa Kampala? Lubigi ali Wakiso. Tuba tutandise Wakiso. Ali Wakiso awo. Kati ani awo wa Wakiso yaba alina okukikwa. Baseggona oba ani? Naye nga Lubigi ali Wakiso. Kasolo? Kasolo talina w'akiikirira kubanga bamukasolo bamukuba akalulu. Kasolo bamukuba. Oyo kati minisita yerira ssente ze. Minisita tali mu bino. Tali mu bino, sinayi bya bululu. So kale, bye byondowooza.